Kakati, I think chine chintu chigenda tusukka okutegeera bwetutakikwatire wano chigenda kutukyankala nako. Bino ebintu fena tubimanyi bibumbujja n'ebikwata for a particular period of time nebibeera famous amawulire ne gaboogerako naye effect gyegaleka ne gagakosezza yennene. Kati I think I'm breaking my silence. Yes, sawa njogere. Before nga posta yange tennaba kuvaayo egamba mu King Wesley agenda kwesimbawo kuba president of federation la neke yali mukakamu nga ba federation ba niwe bonna bataddeyo posta zaabwe nga teri no nga tafuta kyankalanye atandise kusiiwuuka mpisa bw'alabye nga Wesley agenda kwesimbawo olw'ensonga amanyi what I can do. Then I am the only person atatya Lanek, and I am the only person amanyi history wa Lanek. Lanek akavuyo kakola kano yakakola ke emyaka nga 10 emabega. So iyo ye spirit gyatambuliramu. Lanek message eno gikoledde Lanek. Lanek bw'otovaayo before close of business today ekitegedde by saawa 12 oba emu ey'ekiro nga tonnaba kuputinga hold oga banange bagaye mu nsonyi wetondere eggwanga most especially abayimbi ba gospel kola ka audio nga wetu nango gabiro no bivuddeko bota kikole ekyo before saawa emwe yoleggulo ogenda kunfuna mu some difference Lanek. You know what I can do, you know what I know, okitegeera? You know what I know Lanek, okitegeera? So kati katukatukankulageko manyigo yanganye ebintu byefujjo byotegeera okitegeera? Otegeera nnyo ebintu byefujjo, otegeera nnyo ebintu byakavuyo kati kankulage nali nkukubyeko Lanek ku TLC Gospel Night ojjukira wagezaako okusika flash yange lugirwane oba ojjukire wale kabira binobira nali nkukubyeko nsobola okuddamu ne nkukuba okitegeera? Nali nkukubyeko nsobola okuddamu ne nkugalamiza ne nkukuba kati sasa kukuba nze kakati wakati ogezegeze nemu wali miguwa naye kati ogezegeze namu kati ngenda kukwatira abaana ba Royal Army tukugalamize nkukuba emigga egikugunjula eryo effujjo lyetaaga kuba mpi kati wotuuse Lanek oli wakuba wotuuse oli wakuba kati wetondere. Before I do, I'm going to call a press conference. Yes, I'm going to sigena gena ku secular media yonna but I'll make sure akavuyo okja kukakkana kati kuba kati abaana balaika buli mwana alaika akutya buli mwana alaika akulaba bulala eno audio ngikoze ekifanya gena natambula njagala bagikutuuseeko yiyo Lanek wetondere abantu obasi ekyo nja kukwata nkwesabulire wetondere abantu obasi ekyo ngenda nze mwenyini nze kama kogera King of Radio ndi wane na mirembe jangu jivuge moto kwojie kati jangu bino ebintu bireka tubijemu okusaaga mwana aha togenda ku dividing abantu na mwoyo gwo gwa divisionism gwoli nawo gw'okulwana walwana kedda walwanako ne Seko Martin walwanako ne Twin Habit wakuba Kizito Muzibe walaba wogenda okuva mu kuyima nga basumba bonna tukyayimba wantu bonnango bakubye ku byolwanya nabo osaba sente simanya bitu basasula n'olwana nabo n'okwata obubbo bisi bisi kikumira ko sera tokyasula kulinya ebyo nabyo nambi manyi kati bwino nyina mungi muganda wange okitegedde? Tobuli na nani musumba wo nakulabye bugamba amuno simanyo sabira wa senyonga senyonga usabide yo mu covid okitegedde? So kati omuntu yali yava mu bulokole tusobola ate kukulembera abantu babadde basaba kati atole somuyo gogwa kudugu ku dividing ama abantu kuba abantu eno audio yiyo teri yali ambulide ko ngavudde ko waya nganchankalanye na yele roge na kuzija mu some difference kati ke kasera you either step down and apologize to people we are tired of your nonsense. Okitegedde Lanek? We are tired of your nonsense. Nze King of Radio. Enamba yange 0700735965. Mbeera wano namirembe kasoze namirembe jangu oba oyagala nakukubako nsobola okuddamu okitegedde?